tukyagenda mu maaso weekend yabadde bize nnyo. Omukyala gwe bayita Winnie Nwagi yasobodde okuba nga amitinga Katikkiro n'amutegeeza nti ennyimba ze zimunyumira. Wano nno omukyala gwe bayita Winnie Nwagi naye kwe kulopera Katikkiro nti waliwo abawagizi abeefuula nti bawagizi be abamuvumaavuma. Winnie Nwagi yabadde ku Papa's Sport, bannaffe aba Frigo Band babadde baperforminga Mr. Semakula nga bonna baperforminga. Papa's Sport ya mukulu gwe bayita Mr. Semakula. Frigo Band yasobodde okuba teyakoze yaperforminze bulungi nnyo nga bulijjo. Frigo Band kyekola nategeddeko budde bonna bannamasaka Frigo Band ejja. Kati nno omukyala gwe bayita Winnie Nwagi yafunye chance nayogerako ne Katikkiro eyabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno nga aba Frigo Band bakuba endongo. Winnie Nwagi yamaliriza yasobodde okuba nga ayogerako ne bannamawulire n'abategeeza nti abamuvumirira Katikkiro abamulopedde. Yabaloopye wa Katikkiro abagamba nti Winnie Nwagi ayambala bubi, yabadde ayambadde bulungi wadde si gomesi. Yayogeddeko ne bannamawulire Winnie Nwagi n'agamba mwabagamba nti aba ayambala bubi ebyo byamuwulira. Gambo gwe gwasooka gwe gusoose naye namulabako dda tuwa bulijjo nga tanafuuka Katikkiro ng'era bw'owulidde wali naye nekimwegambye mpozi ng'okumitinga Katikkiro lwaleero. Ye Winnie Nwagi wuno ng'abaloopa agambye atya? Mugambye wabawo abakwagala n'abatakwagala ne mugamba kisanyusa okubanga naye anyumirwa music wange. Yeah, that's special. Anti kati Katikkiro andaze nti ayagala music wange so naye faani wange, so bafaani bange tebakirinaako buzibu. I feel good cause nange era nekkiririzaamu sinze era goyinza ogamba simba bulungi. And it's, you know, it sounds good coming from him. Winnie Nwagi yagambye essanyu limutta okufaako obufi. Nzita because muntu wa kitiibwa. So si buli omuntu amutuukirira n'amubuuzaako, so kyakabi nnyo nti nze ntuuseewo. Era nange sabo era position gye ndi musiri onyooma n'ongoberera. Nade sikimanyi. Ekyo tekinyamba za gomesi. Bamugambye alina okwambala gomesi. Abagamba nti abataagala ndongo ya Winnie Nwagi alina obubaka bwe yabawadde buli bwe buti. Ekyo nakinnyonnyola dda mpulira ngoyo kinnyonnyola. Si alina budde ng'era bw'okyogedde omusiru aba musiru. Si alina budde bw'abasiru. Be bamanyi buli omu alina ekizibu ku mutwe kitegeera, so kirabika gye ekizibu kyabwe, that's not my problem. Anti kati wano tewali doozi gyakuwa buli omu muwagulu lwe.